يعلمون إلا لله وإنا إليه راجعون Omugambo gwange onina butono nnyo Mukama Supreme Mufti ne Paalamenti abakulu abali wano bonna bwe ŋŋenda okwogera ku haaji akatonotono. Ndi wa mukisa okuba ndi ku bbanga lya haaji erisembyeyo emyezi nga kkumi. Simanyi Katonda bwe yakinkolera mbandi awo olumu nga muto wange ensero kankubi essimu nti mukulu wakwetaaga nimugamba ti agamba ki ndanga si kimanyi simanyi obyagala kukulekera kiraamu naye nze bwanga lino lyonna akunsaba ogende kwogeraganyemu nagenda nenda bahaji nasooka nvunaana lwaki ntutte bwanga nga simukyekingako simulabako sigendayo nali mpita bya lusaa naye njagala okuwa obujulizi nti okukoletwa lwe nagenda nga Muhammad Nsereka nsindiseeyo haji abadde tamala weeks bbiri bwemba sinamukubira yokuba nti annankubira nasigala neebuuza kiki ekizzeewo haji mukunsika naye njagala babuli ekintu kimu siina haji lwe nayogera naye oba lwe yankubira ku ssimu okugjako nga mpaddeyo ekyokuyiga kimu nga olunaku abakola ensoni yansomesa era neekulira ddala nga ndi hamboli mubuli kiseera kyabadde ngambira ngaabaako kyaggambo kati njagala okwabuulirako nti omwezi gwe 12 wano yankubira nga neetaaga mu December twakutandika awo nemugaa ndi haji kyali naka session kakyantawo naye wenakumo yakujja kakati nsirengali December ngezabalimu lipuulamu zendaire nyingi nengenda nnemerero naye ng'ennaku z'omwezi zaali mwasakwa yaddamu nankubira naŋŋamba nti wagaana okujja katonda namala nkowoola oliba tusubiddwa ekigambo kyange mutuufu nempulira nga ndi tati akati lwe nali ŋŋenda nali wakugendayo ku mande last week nenfunawo ekyajjalo naye nemukubira nemwetonde olunaku lwokutaano ku ssaawa mwera n'ekitundu nali wa haji namusinkana mu ddiiro haji naŋŋamba nti ogyeso nojja kubanga mwana wange ennaku essatu ezaakayita olumbye lulumye olumbye lulumye ne mutuuka okutegeera nti ndowooza kati essaawa omugati haji badde bakujjanja banaga nti naye ati banzijanja baki bakutwala mu ddwaliro ebakyengawuli kimu ne bagamba tetulina kyetulaba naye ennaku zessatu zindaze nti waliwo obaetenyawo tigenda okujja kanigezaa kumugumya nti haji edda ongera okusaba walika emikono katonda agira kyakuweerayo akadde akalala kyava ŋŋamba nti olowooza tekyasobola nemugaa nti ye naye nemujjukiza nemugaa nti olukakiswa kamu mudini kakugamba nti rasulu bwe yali anaatera okufa yanyigi yawulire obumuli nga bumulumira ddala ekirowoozo ekyo obanga kyetambuliddeko kiyinza okuba ekituufu naye atongambye nti ekiro wakindiddemu okuva ekiro kati embeera erongooseerongooseemu kiyinzika okubanga kyobadde olowooza si bwe kiri natole nga nteeka okumugumira naye nga ndasa desperation nti twagenda mu ddwaliro tebalina kibakuwa tebalina kikosobola kati agenda kukola ki nendekanga muwadde amagezi nemugaa nti ati engeri gyoli gyoyonamuyita ennene ate bwe nuwadde wa puresure
oyina sukaali kyetaaga n'otambulatambula mulokubeera kumukasana akokuma kyawo kati esaawa ebiri n'esaawa enya naŋŋamba nti ekyo nkikutte nali nti okufulumira bwe lusaagala bodaboda kuntomera enwanguze tumusajja omukulu yatalagawa tumaanofuluma kikomera naye wetwakwogera ekyo one thing happened kifaanaganako ne mwamba tayogedde kuluki olwo olwomumaaso lusaagaku wajja omusiraamu ngajja asaba sibaobayoli omulalwomu ono yali mulalaaka nti yali awo gwa obasijjewa pewoeo naakoona ku lugi kudirisa kubere lugi aje namutunuge naga nibadde ogamba ki nsaje nejinolako ntunange njagala kunyamba haji ntibubi omwana naina kyagenda kulya waka sina ngeri gyenzirayo nenyamba anakyabaga nta ate tuinaawo sente nanzibirako nagatulwakutanula omukuyitayitawo bambi bali bubi betala okuyamba kati kyabagamba omwami oyo aa twali bulungi sente kati obaokola bamba limuwadde lwadde komawo olwokutaano olujja which is supposed to be the left at more omolo ki olwokutaano kyebangamba hajija tata kireke ekitereke nze kanyumire okulu mugambe namugamba haji kanyumire okulu omusajja genda mwosente naye nsaba katonda zidde gyoli sinze muwadde muwadde kumuli samanya yaninagenda samanya nti yakagenda kati tetugamba omusajja yeetoloole ajje eri netuyingirira era omusajja namugati otuuka gweyimirira ojja kugabangaafu nentuukiriza ebyahaa kati haji manfuluma nanga nsokoleke mabe okukulombera edduwa kyekinyumiriza okubanyonyola haji nsiibula naduwa n'ebigambo ebyo saba haji kanga mukamoze mirembe amugaziize kapuli amusonyi bende byakusobaku ate byonna byeyanjagaliza ngaabikonkuludize nedduwa saamukama katonda ayanule kembadde nerabidde okubagamba natandika okuwulira haji nserekedde obuuzibu okumuwena nsaamuwabi neneegomba okuweerako okusinkanako mulamu bwa nekinemya emyaka gyensanvu nekipaka kinana mwena lwenakolako naye briefly secretary general nasifu owali muzirimuyiga zeba atuzeemu nga nsereka agenda okuwasa kitundu okusooka kalate okuba ni kwataganira ddala yabwasembezaayo eno nansembeza gasimaye katonda kyaleeta ebbanga lyenamala nga ngezaako okuyaaya n'okumbeera okumpi eno gyensembedde gyemisomedde nolwekyo nebaza mukama katonda eyakigera bwati ebigambo ebyo bannange saagala kubakooya abazze batuduukiridde kufa kwa haji katonda basasula ebiwanvu muhammadi basisters bataata bakungubazi bannange mwenna kusaba katonda yonna jamiani atiumi kubanga nekuo byakutte mukumawaffe fena liko nekuliko inshaallah obola fena likukukwa nolwekyo bannange nsaba nkuli wano nebaza katonda ebbanga katonda yatwaddemu haji ate n'ebyokuyiga byatuyigiririza nze kufunyemu bingi n'ebigambo ebyo salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu nze kuwadde oku okuyita zero tewalitakuukama ezizi tewali kuzibu zijja kutika mukugu munene la ilaha illallah muhammadun rasulullah.